Oli ku There is Still Hope, channel y'essuubi. Kale balamusako mwena bali ku mukutu gwa There is Still Hope abali mu ggwanga Uganda namwe abali mutala amayanja mwe bali kubanga ate mutugoberera wama tukwebaza olwaleero otukulembera otulungamye mu Kristo Yesu Mwana Katonda omulamu amiina. Kaakati UCC nga kye kitongole ekikulira ebiweerezebwa ku mikutu egy'emitimbagano n'amarediyo mativi n'ebirala kiyise omusumba Robert Kayanja n'omukutu gwa Channel 44 nga ndowooza gwe gw'ekkanisa okubanga bennyonnyolako ku ebyo ebyayogerwa ku ebyo ebyayogerwa ku KTV ne Top TV. Ewala nti mwalaba walomba obutambi bwatambulanga nga bagamba KTV yabikola ki bwe yabifulumya. Akati ndowooza KTV ne Top beekubidde enduulu mu UCC. Akati UCC esamoninze Musumba Robert Kayanja and Channel 44 against their false and distorted broadcast about KTV and Top TV. Akati ekigambo distorted kitegeeza misrepresented, something which is misrepresented of its nature or true or its original. So ndowooza mwalabako eyo se yali awo Musumba naye yayimira katuuti n'ayogera ebibye ne gundi buli omu kakati olwaleero ng'ennaku z'omwezi 22 bayitiddwa wali ebugoloobi ku kitebe kya UCC. Ndowooza ngenda kusomeramu ebbaluwa eyo ogirabe awo ku sikuriini biki ebigirimu. Simanyi ntalo gye zinaakoma. Kale ebbaluwa eno eva mu kitongole kya UCC awandiikibwa ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwokuna 2026 nga managing director Miracle Television Limited, Channel 44, PO Box n'ebirala. Kakati complaint against Channel 44 and Pastor Robert Kayanja for false and distorted broadcast. The Uganda Communication Commission, the commission is amended under Section 5A J of the Uganda Communication Act Cap 103, the Act to receive, investigate, and as it abominate companies relating to communication service and take necessary action. The communication is in recipient of a complaint dated 14th April 2026 from M/S Ojambo and Ojambo Advocates, the lawyers representing Sentongo, Ligani, Serugo, Peter, Lubega, Wakalifa, Wakamara, Alexi, Chigo. There are very many names here. Waiswa Israeli and Katene agree in a criminal case number KLA CO 605 of 2023 at the Chief Magistrate Court of Mengo at Natete, Lubaga Court. Briefly, the said complaint alleges that on the evening of 19th March 2026, 20th March 2026 and 21st March 2026, consecutively, Miracle Television Limited, Channel 44, aired news broadcasts of a church service in which Pastor Robert Kayanja made statements distorting evidence that was given by a forensic expert in the court case. The complaint further alleges that in the broadcast, Pastor Robert Kayanja misleading with the intent to cause public
radical against the evidence. Lawyers disputed the okay wano obunamba butono bannange sobola naye you may okay kati koti amanya UCC yamugambye as you may be aware section 32 of the act prohibits the broadcast of any broadcasting stand of any program unless such broadcast or program compares with the minimum broadcast standards set out in the schedule TV. Kakati gundi omusango guli mu kooti. Kakati omusango we guba mu kooti tegukkirizibwa kwogerebwako. Kayire mu kirabika omusumba yagukola ki? Yagwogerako. Kakati bamugambye submit regarding of a content that was broadcast on 19th March 2026, 20th and 21st consecutively, in which Pastor Robert Kayanja alleged featured conducting a church service. Submit written representations on the matter raised in the subject complaint. Channel 44 is required to submit the above information to the Commission by close of business on Monday, 27th April 2026. Following the request, the recipient of your representation and recordings, the Commission shall hold a hearing of the parties to the complaint on Wednesday, 29th April 2026 at UCC House, Bugolobi, starting at 2 p.m. Channel 44 TV is hereby required to send submission representatives to attend the said hearing, including Pastor Robert Kayanja, who is the alleged presenter of the okay. School fees. Please be advised that failure by Channel 44 to submit the required recording make representations to attend the scheduled hearing shall not stop the Commission from due investigation this complaint and by making the appropriate regulation intervention. So banayengezezzaako school fees namulya n'ateekako omukono Honorable Nyombi Tembo, Executive Director akulira UCC. Akati wano wetutuuse sitaani watwagala. This is why the devil wants us. Tubeera awo buli omu kati kulaga kipawa. Ala yase kanisa erya ataaka. Katonda afa tuyambe buyambe. Wano wetutuuse ngenda kuwaabira wano naye ngenda kuwaabira wano nkankolage nti nina amaanyi naye akati tulinga bansi tewali njawulo na bansi. Tewali njawulo na bansi. Kakati ze nange neebuuza n'okwe naye ate nga sinagenda leka nkuwe omusu. Leka nkuwe Jackson Ssenyonga omusumba wa Christian Life Church ng'agamba tosobola kukola kintu kyonna gw'ogende ng'okunnumba bukunnumbi. Kubanga oli munene kubanga olowooza sebo newokola ki tujja kutwala mu buyinza naawe obitebye. Annaye kati saawa zino yakweraga kipawa. Kale leka nkuwe omusumba Jackson Ssenyonga mu seconds ntono nzije tweyongereyo. Pastor Kayanja has been summoned to UCC. Omusumba Kayanja bamuyise aba UCC. And Channel 44 have been summoned to UCC. Wamu ne Channel 44. And they are going to stand and say, era bagenda kuyimirira bagambe to defend what they said. Oba bewozeeko ku bigambo bye baayogera. This is what we are not going to accept. Kino kye tutagenda kukkiriza. That one should bully others. Nti waveeyo omuntu omu atandika okutuntuza n'okutulugunya abalala. It will not happen in Uganda. Tekijja kubaawo Uganda wano.
There are no more untouchables. tewakyaliyo batakwatibwako bannantakwatwako. When the law is there, ng'etteeka weeriri they are going to be held accountable. bajja kuwa embalirira They y'ebikolwa will be byabwe. held accountable. bajja kuwa embalirira y'ebikolwa byabwe. So, kale yoyo Pastor Jackson Senyonga okuva ku Christian Life Church Makerere. Kakati nze nina ekibuzo kye neebuuza, where are these so-called born again bodies? Wano mu campaign nga ziba active buli omu akuŋŋaanya ababe, naye kati saa zino nga waliwo ekitagenda mu maaso mubiri gwa Kristo, zino zi born again bodies ziriwa? Ye omulimu gwazo mulimu ki? Poza ate mu bakaayana buli omu alina body eyi. Kaakati we wali obuzibu nti buli omu yakola organization eyiye. Naye ekirala nze kyendaba, buli omu alaba munene. Tulemereddwa okukakkana. Omanyi waliwo okakkana for Christ's sake. Omanyi Yesu yagamba nti Yesu oba olugero baganda mwezenkanakana n'ebisike tezikola ki? Tezaaka. Waliwo olina okufuuka omusiru oyitewo. Kakati nze ndaba mu bino byonna kulw'ekkanisa okuwangula. Wayakati ekizibu kye tulina nti wano buli omu ayagala kuwangula. That's the problem. Naye tuba tubadde twagala kkanisa yeebeewangula, Kristo awangule, tuswaze omulabe Sitaani. Wano wenaalirabidde restoration, abantu nga batudde ku mmeeza. Gamba kakati kesi eri mu kooti tubirekere kooti, naye ffe tulekere okukola ki? Okwerumaaluma nga ffe abasumba. Tubireke ebiri mu kooti bigende mu maaso, kooti uli decide. Naye muganda wange tulinga bukoko, buli omu ayagala alaga amaanyi, buli omu ayagala kakati byebyo si kuswaza wabula tulese Sitaani ali ku mmeeza okuli ebyokunywa ebya bbeeyi aginyenyeza byonna biyiye n'obugira awanise. So wembuulisa, where are these so-called born again bodies zino ze tulaba buli omu alina faith movement ye? Lwaki temuvaayo? Kizibu ki ekiyinza okuba nga kiremesa mmwe? Nze ndaba wano abantu abakulu mu mwoyo abasobola okuba nga bayingira mu zino ensonga oba bayingiramu n'ebigaano. Manyi kakati kakubire awali enjovu ebbiri we zirwanira obusubi bwe bufa. Era okumanya nze ekisinga okunnuma kwe kubanga n'endiga bazingiza mu ntalo. Singa basigadde bennyini nga be balwana bokka, that's okay. Naye olaba comments, wosanga video ezikwata ku ebyo, olaba comments, buli omu awandiika ekisoboka alage nti side ye yentuufu. Tetukyalaga Kristo nti ye mutuufu, awo twavaawo dda. Okitegedde? Kakati n'ebyawandiikibwa njagala olekera abasumba abo. Manyi wadde ffe video zaffe era tebajja ziraba, naye waliyo abatonotono abasobola obbatuukirira. Byawandiikibwa bino kansooke mbawa James nyeemu. Okulwanagana kuvaawa fekka na fekka, okulwanagana kuvaawa tunoonya byaffe. Where is the fight among you? Tunoonya byaffe. Era ogenda okukakkana nga buli omu anoonya bibye, buli omu ayagala asigale nga yali ku toopu, buli omu asigale nga yawangudde. Naye singa tubadde tunoonya okuba nga Kristo yali ku toopu, singa reconciliation zaalabika dda. So where do wars and fights come from among you? Do they not come from your desires for pleasure that war in your members? Kale nze njagala balekera Matayo olunyiriri lwa 5 sula ya 5 olunyiriri lwa 23 paka ku lwa 24. Bible egamba etya? Therefore, if you bring your gift to the altar and there you remember your brother has something against you, leave your gift there before the altar and go your way. First be reconciled to your brother and then come and offer your gift. Bino ebyawandiikibwa abasumba babisomera ffe.
era abeera katuuti wali n'akikusomera buno naye kati bwe kimutuukako ye aba takyakiraba kiba tekikyamukolera. Kubanze mbala balaba wo mulina obutakkaanya musooke n'akatuuti mukeesonyiwe mweweemu buleeke oba ya mwezi mwetereeze mukomewo. Naye mubula myezi ebiri anaagenda obakuba mukoze omulimu gwammwe kyemukoze mukikoze. Omubiri gwa Kristo mukontributinze kinene mweweemu buleeke mutereeze ebintu. Tekigasa mwe kubeera katuuti naye nga manyanga meereere. Okitegeera? Kakati nze kambawe mbawe olunyiriri olulala Abagalatiya 6 tutandikirewo. Abagalatiya 6 tutandikirewo. Olunyiriri olusooka lugamba lutya? Brethren, if a man is overtaken in any trespass, you who are spiritual, restore such a one in a spirit of gentleness, considering yourself, lest you also be tempted. Kati wano engambidde zino zi faith movement ziriwa. Simanyi zinterreligious council za naleero ziru. Muliwa mujje mutabaganye bana abantu. Oba mwagala abasamize be baba bajja babatuuza. Mwe bennyini abali spiritual mwabalina okola ki? The faith movement, Dr. Serwadda Apostle, presiding apostle. Kyogamba abantu abo sobayita ne bakujemera. Simanyi bonna abo bonna wabasumba. Pastor Senyonga wa Musumba, Bishop Kiganda wa Musumba, Pastor Kayanja wali okozeeko naye mwali mubuliddeko mwine enjiri. I doubt. Naye simanyi nkambawo olusembayo. So nze mbadde ngamba reconciliation esobole okuba ng'ekola beewombeeke, gentleness or humility. Tumanyi buli omu alina by'alina, buli omu munene mu ggwanga lino, buli omu alina abamukuuma. Naye kino tekiri ku personal gains. This is about the body of Christ. So ku lw'omubiri gwa Kristo wabeeko abeetwaza bakakkane, ekyo nakyo kiveewo bannaaye. Sitaani awo tuba ne bisirikamu katono sitaani n'abikomyawo bannange. N'ekinaasembayo nze mbadde kambawe Matayo 18. Matayo 18 olunyiriri olw'15 agamba waati. Moreover, if a brother sins against you, go and tell him in his fault between you and him alone. If he hears you, you have gained your brother. Simanjireke ekyo kyaliwo nekigaana. Kiba kyagaana kakati wawe tuyitira nti abakulu mu mwoyo babayite. Nsonga zino zigonjoolwe tuleme kuwa sitaani budde ate ono bamuyise mu ono naye wanaava mu UCU simanyi UCC nga naye agamba layira nange mbatwala mu kooti kundebula. Bannaaye sitaani oswadde n'onoobikola otya? Ekkanisa yagulwa n'omusaayi. Abo bantu oba bo badda mu katemba waabwe kabadde mu katemba waabwe. Mulokole gwali eyo nze kyenkusaba kiri eki? Kristo tomuvaako. Tomuvaako abantu bagenda mu makooti oba bagenda mu UCC oba balagawa. Yesu waffe tomuvaako. Yoye yafa n'azuukira yatonda eggulu n'ensi. Bali baleke gwe wakkiriza Kristo. Gamba Yesu, lunaku olwaleero nkwebaza olw'obulamu bw'ompadde mbukuwa obeere Mukama waabwe era omulokozi waabwo. Onuŋŋamye mu kkubo lino kubanga ebirimu si byangu. Mulaba ateseemu obumasu bungi. Naye Omwoyo Mutukuvu tambule nange mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Amiina era amiina ddala. Kale kaneetoolemu kajja kuba kaddakiika katono. Wenkomawo akasooke tugendeko ku Victory Church. Omusumba Serwadda abantu bamukubidde mu ngalo. Lwaki baakubye? Kanzije nsobole okuba nga nkuwa ensonga ezo.
Weebale kulaba There is Still Hope. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0752 34 14 47 oba ku 0761 08 83 15. osobola n'otufuna ku email eya tishitv74@gmail.com. eno ye There is Still Hope, channel y'essuubi.